Yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mu gatale konfuufu. Tulina ekizibu nti abakyala bafubutukamu embuto kye tuyita miscarriage. Omukyala okuvaamu olubuto mu lufuutifuuti ekiyitibwa miscarriage kintu kya bulabe nnyo era nga wano ku lukalu lwa Africa bangi kibatuukako. Omukyala okufuna obuzibu buno kiva ku nsonga ez'enjawulo gamba ng'omusujja, endya embi, okweraliikirira, obutawummula bulungi n'ebirala nga bino byonna singa omukyala ali olubuto abyewala asobola bulungi okukuza omwana we ate nga mulamu bulungi. Bireetebwa ebintu bingi nnyo ng'oggyeko endwadde oba infection w'omusujja gw'ensiri. Abantu abasinga batera okuvaamu embuto olw'okubanga omubiri gunoonya okufulumya omwana ono ku lw'ebyo ebiri munda ebitali birungi. Abakugu mu kujjanjabisa obutonde Professor David Sali ne Dr. Sidney Senteza bagamba si kirungi kulya emmere ereeta gaasi mu lubuto ng'eno y'emmere erimu ekirungo kya carbohydrates kyokka n'ogigatta n'erimu proteins nga bino byonna bireeta gaasi ekiviirako omwana okusinkirizibwa n'ekivaamu olubuto kuvaamu. Ekivaamu omwana asindikirizibwa olw'okubanga ebyenda ebitono bibeera mabega omwana gy'akulira kati bisindika agenda okulaba nga placenta esawa ekutta omwana ng'etandika okuta. Omukyala aliko okufuna omusaayi ekivaamu nga omwana naye omuli alibadde agendera emmere gy'alya nti yandibadde yeegendereza n'alya emmere etaleeta gaasi mu lubuto. Bagamba nti omukyala ali olubuto yandyewaza okunywa amata agalimu sukaali kuba byombi si birungi nga sukaali aviirako omwana obutakula nga n'oluusi aviirako omwana okuzaalibwa ng'alina sickle cells. Todira n'onywa amata n'otekamu sukaali kuba sukaali agaana n'omwana okukula kye tuyita fetal retarded growth, fetal stable, era olufuluma nti alina sickle cell oba alwadde bino oba yamira. Dr. Sidney Senteza agamba nti omubiri gunoonya engeri gye gufulumyamu omwana olw'ebyo ebigulimu gamba ng'okweraliikirira, okumala gamira eddagala eritakakasiddwa basawo, okunywa bitamiiza n'ebirala. Mu kino omukyala ky'alina okutunuulira omukyala afunye olubuto alina okuva ku bintu by'okweraliikirira, alina okufaayo nnyo okulya emmere ezimba omubiri emuwa amaanyi n'okuzimba omwana ono akula. Agamba nti singa omuntu afuna olubuto ng'abadde aludde ebbanga nga talulina omubiri gwe kuba gukyali munafu nga singa taba mwegendereza luyinza okuvaamu. Ddala abakyala abasusiza emyaka 3-5 mu myaka ng'ali lubuto n'abo abafubye ennyo okufuna olubuto kubanga abadde balwana okufuna olubuto olufuna lwangu amangu okuvaamu kubanga omubiri gwe guba munafu nnyo. Awo omukyala ow'olubuto amagezi okulya emmere ezimba omubiri emuwa amaanyi n'okuyamba omwana okukula obulungi. Yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mu gatale konfuufu.